Ate matu webukeredde nga abakungu mu gavumenti ey'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni bekokola omwami amanyiddwa nga Bobi Wine ku nsonga ezigambibwa nti ono akutte akati mu kubanga ate abalonkoma mubazungu olw'abazungu ne batekinga steps ezireetedde eggwanga okudda emabega nsonga ziba za mawulire wano kumukutu ogwa PROJOURN media era nga gamba ensonga ebeeremu matu subscribinga onyige nakade ate tweyongereyo kade tuba tuyingiddewo okutuusaako amawulire era nga obutakulisa enkya ya leero ate matu abakungu abamu mu gavumenti ey'omukulu Jeno Museveni bavuddeyo ne balabula omukulu Bobi Wine nga bagamba nti okugenda mu bazungu nga kimanyi nti abazungu bano si bangu eri gavumenti y'omukulu ono ate mwatu ne bagamba nti basaba Bobi Wine akomye okubawabira obusangosango ate mwatu n'okubanga abaleetedde ebizibu eby'okusalako obuyambi mu ggwanga erya Uganda era mu mbeera eyo bagamba nti Bobi Wine ono lwakuba mbu ayagala okuzannya firimu kyekimutwala mu bazungu naye nga bo effect bagiwulidde olw'ensonga nti ate mwatu ate abazungu bano bamutaddeko ate bazze bateeka ku Jeno Museveni sanctions kw'otadde ne baminisita be ne bajeno be abamagye abakulu abakola mu prisons abakola mu poliisi ate nga tebamutaliza yadde nakatono ye update gye tuleese olunaku olwaleero wano ku PROJOURN media tulinze tulabe ekinava ew'omukulu Bobi Wine.